Mulimutya, a very good morning everyone. Thank you so much for subscribing on my YouTube channel, Trust Media Uganda, Waswa Emma. YouTube channel zili B. Mwebali nnyo kwanga musubscribinga, mwendaje musinzirira. Hope you're fine. Onakulwa njagala njogere kuba bloggers, YouTube bloggers, abasinga okuba abamanyi. Sogera kuba Facebook, but I will talk about YouTube. Kubanga nyo tusinga okutegeera. YouTube, your blogging site, esinga kuba serious mu Uganda. Aba Facebook je bali ne tebaogerwako nnyo. Tebatwali bakubera serious ngaba ku YouTube. YouTube ezenge kulampola. It has been growing in Uganda for some years. Naddala within these 3 past years, YouTube ekuze nnyo. Era wadde abantu bangi emirimu etufudde b'amaanyi. Bangi mwebuuza, who are those best YouTube bloggers in Uganda? The best, the most favorite, and the most famous ones. Mbantegeeza those ones abasinga channels okubeera ennene ate abasinga okumanyikibwa. We proudly sponsored by Beaver Organic, Early Access Building. Gendayo bakujjanjabe. Dr. Beaver is a nutritionist, an organic doctor. Ajja kukolako buli kimu kibe nga kitambula nga bw'onooba okyagadde. So n'olwekyo muneegatteko nga tumentioninga aba YouTube bloggers nga tubasiima n'okuba appreciatinga. Omanye blogger wo waali. Tetugenda kubasengeka mu numbers, wabula tugenda kunyonyola buli omu kyasinga munne. Oba buli omu kyakola ekimufudde ow'amaanyi mu public. Ntandikire kwani mwena muliize Emma YouTube blogger ki gwagenda okusookerako. Munzikirize ntandike ne YouTube blogger omu kubasinga okuba abamaanyi mu Uganda nga mukwano gwange nnyo nga bamuyita Divosh Matovu. Divosh Matovu ono yakulembera omukutu ogwa Celebrity Track. Ayina n'omulala baguyita Divosh Olwocha naye luno gwe gusookera ogw'amaanyi. Divosh Matovu ono oba gumuyita Divosh channel gyakolerako erina ba subscriber abali mu 10,000+. Omuvubuka ono akolera ku TV gy'oyita BBS. Ekimufudde ow'amaanyi kukola interviews z'abayimbi, kukola interviews ezikwatagana ku bulamu bw'abantu, ku shooting entertainment, okusinga mwasinga otambulira byasinga otegeera. Era nga abafudde wakolerako ku TV eya BBS Telefina program gye bayita Kyakala ndoza ku Sunday ne ku makya gye bayita Sabula Tweche. Oyo w'amaanyi era nga alina following y'amaanyi nnyo naddala ku Twitter okwo. Bwe tuvudde awo nja kwogera ku musajja gwe mwagala ennyo mwenna amanyikiddwa nga Wumalu Kakande. Ono gwe nannyini channel eyitibwa Zuula Mazima Express. Ono okusinga akola ze bayita reality shows. Show eyo gye mutera okola obulungi abasinga gye mugoberera ennyo erina viewing y'amaanyi nnyo. Era ng'ono yasinga obukulu ndowooza mu ba YouTubers abali mu ggwanga wano ab'amaanyi. Kuba nonna begenda okusomera tewali yenkana Wumalu Kakande emyaka. So n'olwekyo oyo bw'atyo bw'ali. Bwe tuvudde awo mbadde kyagamba Wumalu Kakande alina abantu abawera emitwalo nga 6 abamugoberera abasubscribinga naye. Bwe tuvudde awo tujja kwogera ku mwana mulenzi Dennis Duke Uganda. Omusajja ono okuva Embaale. Dennis Duke Uganda namutegeera akolera ku NBS TV ye nannyini mukutu ogwa Dennis Duke Yugi. Basubscribe emitwalo 10 abayina era nga silver button award eyo yagifuna. Ku channel y'okusinga akolerako nnyo amawulire agali international oba agafa ku bantu ab'ebweru, abayimbi b'ebweru ba profilinga bannabyabufuzi abafa ebweru n'abasigalidde basinga okuba nga fokasingako era nga loodi ono w'amaanyi nnyo. Kyemumanyiiko nti ayagala nnyo mukyala we. Ayagala nnyo mukyala we, banne yamwagala. Buli kaseera balina omupositingako. Oyo avuddewo. Nja kwogera ku channel eya Cookie Promotions ekulembera omukulu Nicholas Mugerwa. Oyo naye akolera ku BBS Telefine. Cookie ono ku channel y'okusinga ateekako entertainment gwasinga okussaako era nga w'amaanyi. Basubscribe emitwalo 10 abayina ne silver button award yagifuna. Oyo tuvuddewo. Channel endala ey'amaanyi bagiyita Cavuton Music. Enekola nnyo ono mukwano gwakulandaba nnyo era nga yasinga opromotinga. Akola nnyo interviews z'abayimbi ne charity. Channel nekulembera omukulu amanyikiddwa nga Oblis Lujja okuva wali ku Star TV ne bannaffe abo aba UBC TV be bakulembera yakulembera channel. So w'amaanyi nnyo omukulu Oblis Lujja
abantu bafollowinga nnyo olwa interviews zakola ku ba celebrities n'okuyamba ku bantu. Channel eddakaawo gyenja okwogerako bagita TMO Online TV eno ekulemberwa omukulu amanyikiddwa Kanka Kapita era nga channel eno ye main channel streaminga Tamale Mirundi era nga ekigambo kino TMO kiggwayo Tamale Mirundi Online TV. So alina following y'amaanyi nnyo abantu emitwalo 6 kwe bali bamugoberera era bamukiririzaamu. Ekisinza okutudda channel eno kwe Tamale Mirundi ng'omuntu ye channel ebisiga bitambulira ku ye. Bwe tuba tuvudde awo sijja kwerabira musajja gwe bayita Uganda at large. Ono akola YouTube channel abantu 780 akola stories mu maloboozi ez'ebyobufuzi n'eza bulijjo era nga azoogerako nnyo. Omukulu ono temulabangako okujjako ze mumanyi bamuyita King era netayagala nnyo bantu kumumanya yatugana okwogera amanya ge public kyokula tagogera yita Uganda at large enjali wamaanyi nnyo akola audios abantu ze bawuliriza ennyo. Okyali ku mikutu Trust Media Uganda Waswa Emma YouTube channel n'olinyo kwanga subscribing naffe mwebale kutugoberera. Nja kwogera ku YouTube channel endala muzamaanyi njogera ku bakabejja Gossip Live eno channel ekulemberwa omukulu amanyikiddwa nga Farouk Sakozi yakolerawo ku Bukedde TV n'amaani yeetongola. Ono ekisiza omutunda kukola interviews exclusive interviews ku bayimbi ku hostinga kaye ogenda okukyalira abalina ebizibu n'ebiringa ebyo abantu 5,000+ abalina ku channel era nga afuna views empitirivu nnyo abantu bamulaba. Bwe lwo tuvudde awo tujja kwogera tugende ku list ku channel eno eya Fifi J the news anchor. Ono channel ye eri abantu balinga 3.5 ekimufuula obwenjawulo nti y'omu ku bawala abatono abali ku list eno. List ebeerako abantu 14 ne y'omu ku bawala abatono abaliko Fifi J. Emboozi azikolera akola nnyo emboozi za entertainment era nga emboozi azikolera mu audio ebisera ebisinga Fifi J the news anchor era nga channel ye abantu bagiraba nnyo abamukiriza bangi nnyo abamugoberera. So n'olwekyo Fifi J tekiringa mu Kenya. Kenya abakola blogging bawala ba Miss Trudy bakabi badimwango bamaanyi kati so wane wafata bate bakinyigidde nnyo Kenya wala kibatunda. So kati ono Fifi J tumwebaza asobola okupenetrating ambassador abanongo nawona n'abeerawo. Nja kwogera ku mwalo omulala bamuyita weewunyisa omwagalwawo ng'omuyita Hope Shifa wamaanyi nnyo nnyo. Ono asingako ne ku Fifi amaanyi. Ono akola show emu ey'okusurprisinga abantu mumulaba ajja abikola na surprising oli abamu n'abadisappointing abalala ne banyumirwa. She's very powerful. Hope Shifa akolera ne ku BBS akolera ku Baba TV ennaku zino yasookera ku Star show gye yava ezeekula nekula okutuuka kati waali omuwala oyo Hope Shifa wakabi nnyo nnyo nnyo. Kati awo ono ojja kumu appreciatinga ng'omuwala bamuyita Hadija Kigozi. Ono asinzira Dubai. Si wamaanyi nnyo okutuuka ku bana abawala naye y'omu ku bawala bakwatidde blogging ku side eri ebweru ba YouTuber. So ono muwadde wika token of appreciation kumusiima ng'omu ku bakyala bayimiriddewo ne bazimba blogging n'abeera wakabi. Bwe nno tuvudde awo tujja kugenda ku mwana mulenzi gwe bayita Alan Cruz. Ono akola ku BBS Telefine yasookera ku Celebrity Track n'azimba omukutu gwe bayita Cruz Exclusive. Erinnya eryokubiri sirimanyi manyiko lya Alan wabula erya Alan Cruz ne bagamba liva ku kigambo Tom Cruise. Ono yalinga alaba nnyo firimu edda ng'ayagala nnyo omusajja gwe bayita Tom Cruise n'asalawo ne yeeyitanga Alan Cruz erinnya lirikwatayo. Wamaanyi nnyo alina ne channel bagita Mama Brighton azanyirako comedy. He's a very good comedian n'okuzanya short films. So ono akola exclusives z'abayimbi ali nnyo mu bya media entertainment we basinga okumanya wasaakolinze era nga emu ku kimufudde okubeera ow'amaanyi ennyo n'aba nga trendinga. Wewaali basabwe 5,000+ abalina. Nja kwogera ku YouTube channel endala gye bayita Ugandan Lifestyle. Enekulemberwa omukulu Mulushid Segawa yaliko kati nze gye nasooka okukolerako ayogera nammwe. Era negizimba negiteekaawo. Ye YouTube channel esinga basubscriber abangi mu zino ze njogeddeko. Si yesinga mu Uganda naye njogera ku bano ba blogger specifically
abakola amawulire abakola olugambo abayamba abantu lifestyle yesinga ina abantu 18 abaze nabatikako myaka 2 enyise babiga so kama kwogera na mwano zena byodiga chane singa abantu abaji so far so esawa zino najivako nitandika weno jemuliko ya Waswa Emma sakoni ya Trust Media witogerera chane ina abantu 18 ya amanyi edukanizi ovuka Mulushidisega wakati yajiberako so ebintu byakikwasaganyiza eyo eri ku list era ya amanyi nnyo chane ndala bagita Kasuku live ene kulembera Kasuku akolya ku Spark TV ne Dembe FM Mugomita Isaac Katende yakabitandika mwaka gumwe mabega ne chane abantu bajagadde wabule biyambye chane nokula kubera nga aliko support ya TV kubanga wabera ku TV alanga ko chane wabera ku radio nalanga chane kati gitumudde nabanga itamu achaza batamale akolera ko lugambo analysis za entertainment okusinga zaberako Kasuku live basubscribe mtoro mukaga abawezeza era nga wamanyi wateko story abantu baji bagiraba oyo mu kwa YouTubers kati abakuteyo tujja kwogera ku channel ya TMC Gano Mazima TMC Gano Mazima channel nga yo cyali ntono naye ate omuntu agiriko munene ebintu omuntu obyakola din server ebitambulira ku channel eno bigitumudde nnyo nebange manyikiddwa nnyo ne wakubadde ina abantu sibanji bali mutwalo so akola nnyo ebintu ebiri exclusive Africa Specials programs akola abantu bamulabye nnyo din lwa server abali investigative story zemutuze nabanga trendinga erembo zeziberako nga abantu baziraba nnyo ne bazigoberera oyo ne wali ku list yeba YouTube bloggers abasinga okubeera bakabi Uganda channel eya Kazibwe Bashiri Mazira eno yatandikibwawo omukulu Faruk Liboyata n'omukulu Honorable Kazibwe Bashiri Mazira era nga balina asabu balina emikono ga 10 sawa zino eno channel ya Kazibwe Bashiri Mazira edukanyizibwa omuvubuka amanyikiddwa nga Liboyata Faruk akolera ku STV eno channel ya amanyi nnyo kubeerako exclusive ebyobufuzi n'ebisigalidde era trendinga bwabavuddeawo kati atulinnya tugenda ku geje endala ezabakabejja ate kati tujja kwogera ku SB4 Media ekulemberwa channel ekulemberwa omukulu SB4 muzzukulu wa Kabajje muzzukulu wa Kabajje Sebunya Bra channel ena abantu 10+ alijjo bitu bya charity exclusive z'abayimbi n'abantu babulijja abachaza gundi n'aba hostinga channel ya amanyi era ngono ye Bowen Taylor akolera ku Bukedde TV we wali ya trendinga nnyo then tujja kwogera ku musajja one legend eya bonna benjogerako balabira ku ye kati Wolokoso channel eyo Wolokoso digest baji mujita Wolokoso okusinga kulembera omukulu MC Bratageja takogga mukasa okuva ku Spark TV kona oyo bonna benjogeddeko waggulu blogging bamwigira ku ono buli gola ba hosting interview bano bonna bala ni cruise ba divorce bayigira ku MC Bra yatukwebaza olokubati wagunjawo show wecho nojja ku YouTube ne tradinga no inspiring abantu abalala bakikola weba so yo bakabi basab chano yeri ka abantu 16 era nga ya amanyi era nga ng'omuntu wa amanyi MC Bra toza kugera ku blogger bali ku YouTube ebira birali nyali ezo nokuwa emboko kale jakusebya ku list eno omukulu omulala nga wa amanyi ndoza hizo kubanga yasingo go wa amanyi naye omuku basingo kuba wa amanyi toza kumenya ba YouTube batano gatalimu ntegeza Waswa Emmanuel ntegeza I myself kama okogera nzera linzirukanye mukutu ogwa Uganda lifestyle ogusinga ka abantu abangi era zinavunjawo show ey'olugambo n'otula nenjogera nga bwejogera bafifije ne babiga n'abala bazi babiga era show ne trendinga nagula emikutu empya okuloga Waswa Emma guno mugwagati kukulidde omubbanga lya mwezi gumu saako n'ogwa Trust Media nagwo mugusupportinze nnyo abantu betevya baguliko nja kwebaza mwenda batwegaseeko ne munsupportinga myaka 2 gye baze blogging I have done wonders. Ngoze shezi kuweleza amanyi esizo trendinga interviews kuweleza akabizo nazi koze men buli kimu kikoze nze ndiringira nnyo mu charity
muba kadamu okubayamba rescuing missions ezo okuba birango reality shows bingi because tochesta koze ku YouTube kadolo njagala ogenda ate kati flavor dako wengenda so Waswa Emma okwesemyo kabadika kodyo ku list eno nyizo kwaza gitopinga naye saga kuchewalira mu nyecho but wechi tuli so ekisoka kya byonna gwesimenye tekitegeza ati toli wakabi eno list ebadde yabo abasukulumu netwebaza mwenda abafuddeyo kubanga muzimba YouTube mu Uganda nefuuka business nefuuka omulimu netu employinga YouTube esazi nezo kwa employinga abavubuka abataka wansi w'250 oba 3 directly and indirectly ngeba employinga bakola YouTube channels nyingi nnyo mu ggwanga ezikyali ento nyingi nnyo betandiko zimenya tuyinza nosulawo ezaba blogger bangi mulesewo TV zammwe ne mugenda ku YouTube olw'ebyo ebirungi ebiriyo netubaza bana Uganda mwenda abatukiriza ne mugamba ati abaana baffe baabo tuba promising obaweereza so eno list gikoze ku appreciatinga ba bloggers mwenda abakozi omulimu okulabeka nti YouTube mugirinyisa omutindo n'ebeera y'amaanyi nze Waswa Emmanuel subscribe